His Excellency President for Life, Field Marshal Alhaj Dr. Idi Amin Dada, VC, DSO, MC and Conqueror of the British Empire, Bibyali Bitibwa Byamusajja Mukulu Idi Amin, eyali President wa Uganda owokusatu. Amin yafiira mu buwanganguse Saudi Arabia nga 16 mu mwezi ogw'omunaana mwaka gwa 2023. Omusajja atali mwango, weewaawo ng'alabika ng'owekisa mu njogera, kigambibwa nti yagaana omuntu yenna okuwandiika ebyafaayo bye bijjuvu olw'okwagala okusigala nga wantiisa mu bantu. Abawandiisi abamu bagenda bakunganya mpola ebikwata ku Amin era ebyasoboka ne babiteeka mu bwino. Amin is very good dancer. He can dance any music. Amin is a joker. He would invite you to the swimming pool, play the accordion and generally go to the floor. All in the heart. Tata wa Amin alowoozebwa nti yali mukakwa, yamusuulira maama we. Era Amin n'akulira eyo mambuka ga Uganda oba Northwestern Uganda. Yayingira mu magye g'abakoloni abaali bamaze okulowoozesa bannayuganda nti waliwo abantu abamawanga agamu nga be bokka basobola okubeera mu magye. Amin bw'ayingira mu magye ga King's African Rifles yali mufumbi. Mu 1997 yaweerezebwa e Kenya ng'ali ku ddala lya private. Ye Kenya, ekibinja kye yalimu kyakolerako ne Somalia okulwanyisa abayeekera ate oluvannyuma ne kidda Kenya okulwanyisa abalwanyi ba Mau Mau abaali balwanirira obwetwaze bwa Kenya. Yaweereza ddala magye n'atuuka n'okubeera ennyo ku lusege lwa Milton Obote yamuwa obuvunaanyizibwa omwalina okuba olubiri lwa Ssekabaka Edward Muteesa mu 1966. Olwo Amin yali Kano era omuduumizi w'eggye. Olw'endowooza z'amawanga ezaali zisensedde abakulembeza ebiseera ebyo, Amin yatandika okuyingiza mu magye abakakwa, abanubbi n'abantu abalala bava mu kitundu kya West Nile. Obote ye yayingizanga baluwo olw'enjawukana mu magye ne zijja. Amin was a very good man because I'm not supposed to speak bad about my mu 1971 nga kimaze okweyoleka nti Obote na Amin baali tebakyali nnyamu kimu, Obote yalagira Amin akwatibwe ku bigambibwa nti yali aliko ssente zaabuzizzaawo. Kati amawulire ne gajja gafuluma nti waliwo pulaani ey'okutta abaluwo aba West Nilers, abaluwo kuba abaluwo be balina amaanyi. Commanding officer sent one baali bamuyita Kano Misera Rach. Kama battalion commander wa yali mu lubiri baali bamuyita Kwangu. Nga bonna bantu baluwo be bakutte ki ekiyinza kati ne bapanga okwagala okumalawo ki Amin aba West Nile bano Amin yomu ku bo nga Amin yomu ku ki kubo nga baagala bamusene n'oluvannyuma ne bamala omusena ne bano bakole ki babanywe kati Amin najja abeera mu kaseera kazibu. Amin bw'awulira bino ababimanyi bagamba yadduka yeetegula Uganda nga kirowoozebwa yali ayolekedde Sudan. Ye Kampala, abamagye abava mu bitundu bya West Nile Amin bye yayingizanga mu magye baali basazeewo beerwaneko ku basajja b'Obote abaali batandise okubatta olw'amawanga n'ensonga endala ezitaliimu. Brigade ya Moses Ali y'omu ku bano abaali beerwanako era abaalumba olubiri awali ekitebe ky'amagye. Kaakati Kyazaalube owulidde yali kapiteeni ebiseera ebyo, Moses Ali second lieutenant, baona bamaliamungu yali kopolo, baani balayi mukiri bagala bayitabuka Francis Nsibandi. Abasajja ne bayingira bato yali nzito nnyo, mundu yavuga awo ekiro ekyo ku Sande okakana ng'abaluwo babatuddeko nga intention y'abano si kuwamba gavumenti tekyali namu bayina byabwe bitali kwali kwerwanako butafa. Oluvannyuma lw'okulaba nti bwe baali balumba banafu basalawo okuwambira ddala gavumenti era Amin bayita muyite ne bamuwa obwa president. Ziba ziweresa ataano nga message janga ebaga nti na yidi atuse nga ni msajja we tabani ajja adda ayingira olubiri bamukwasa amadaraka alubaga mukwasa. Amin yayagala nnyo ku ntandikwa, ekimu ku byeyasookerako kwali kuzzanjula ya Ssekabaka Muteesa. Yalagiranga ebintu ne bikolerawo wabula eddembe ly'obuntu gavumenti ye teyaliteeka mu kitiibwa. Henry Chembe yali minisita wa Amin ow'ebyobulamu anyumya mu kitabo kye State of Blood nti okutta kuno kwatandikira mu barracks. Oluvannyuma okutta kyafuuka kya bulijjo omwali ne firing squad ezijjukirwa ennyo. A lot of killing started slowly in the barracks where of course were no go areas for civilians. We started seeing people disappearing and all sorts of reasons being given. Nakasero mu Kampala State Research gye yakolera ng'emirimu wafuuka etambira ekkulu, abantu nga bakubwa ennyondo ku mitwe n'okusogebwa ebiso. Ebyafaayo biraga nti Amin yali talina nnyo kyamaanyi ku bantu abamu abattibwa, wabula basajja b'aba State Research abaakulemberwa nga Lieutenant Colonel Faruku Minawa beewanga ebiragiro ne batta abantu.
kirowoze bwantu walona akabinja k'abantu abaali baagala okukyayisa Amini nga batta buli muyivu eyakolanga naye abazungu bongera okumukyawa. People were killed during his tenure of office as president. That is true. But whether Amin was aware or not, I wasn't sure. But the president cannot go just on the road with a killing people, and taking their cars, doing this. This is what I cannot say. It is only God now. We leave it to God. The day of judgment, you will see how many people killed others. Amin ajukira nyongo omukuma nache malira abakyasinga mu Africa. Azanyiddwamu filimu nga Victor Atentebe, The Last King of Scotland n'endala ezooleka ensobi ze yakola ne zimusuula ng'okuwamba ennyonyi y'Abayisirayiri n'okuzimula ebiragiro ku ddembe ly'obuntu.